Salongo, mayanja mwana wange jango zina balongo. Nanyini wuka tuleta abana. Amasukulu kubasukumeda emirembe paka nsene wabirigwawo abafuna abalamu bonna amawunga musagweso gujuda amaanyi agatali ga bulijjo agabasikambulayo yonna gye bali essaawa eno gye batambulira gye bakolera gye babeera basikambulweyo essaawa eno omusayi gw'eisoogo nga gujjudde obuyinza bubusikambuleyo essaawa eno bubutuuze bube ennyumba eno gikole emirimu gumu wokka kukakasa tigunoonyeza ab'ennyumba eno ensimbi mu maanyi agatali ga bulijjo mu bukambwe abalongo bonna mbawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo balemeko omusayi gw'ensoogo ogujjudde obuyinza baleme kuddamu kubaako kye bakola kirala kyonna wabula babeere ku mulimu gumu essaawa eno kukakasa nti basikambula ensimbi okuva mu nsonda ennya ez'ensi eno abalongo abo baziyingize mu nnyumba eno bwezikwase mu ngalo z'ab'ennyumba eno buli ntaana yonna ngiwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo omwoyo gwonna oguliyo ogutambulireyo ogukolerayo ogubeerayo gusikambulweyo essaawa eno mu maanyi agatali ga bulijjo ng'omusayi gw'ensoogo gujjule mu ntaana zonna emirimu gyonna egibeerayo egikolerayo egitambulireyo egyebakayo egisulayo gyonna gisikambulweyo essaawa eno mu maanyi agatali ga bulijjo okuyitira ku ddoboozi lino gisikambulweyo gituuzibwe mu ngalo z'ab'ennyumba eno era gikole omulimu gumu okukakasa nti gisikambula ensimbi okuva mu nsonda ennya ez'ensi era gituuzibwe ensimbi ezo mu bungi obw'ekika ekya waggulu mu ngalo z'ab'ennyumba eno olw'amaanyi agatali ga bulijjo ng'omwoyo gwonna oguli mu ntaana gubeere nga gukubala ddu gukuba ebbomu gukubeera ddu gukuba ebbomu gusiriira essaawa eno ogutali kukikola ogutali mu kituukiriza n'ogukiwakanya abantu bonna bawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo enju zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebyalo byonna biwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emiruka gyonna giwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amagombolola gonna gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amasaza gonna gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebibuga byonna biwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo disitulikiti zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amatwale gonna agamanyiddwa n'agatamanyiddwa gonna ngawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo obwakabaka bwonna bwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebuvanjuba bwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebugwanjuba bwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amaserengeta gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amambuka gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amasekati gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo uganda n'ensi zonna endala zonna nziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo east africa kuwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo africa kuwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo semazinga zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo semayanja zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amaloboozi gonna gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo akasirise konna gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo era amalungu gonna gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebibira byonna biwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ennyanja zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emiswetwe gyonna giwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amakubo gonna gawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo entambula zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo embuga zonna ziwonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo eddoboozi lino n'amaloboozi gonna amalala amalikodinge n'agamogere gonna ngawonga musayi gw'ensoogo ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agasukulumya amaanyi wabula agasukulumya amaanyi amasukuluma agasukulumya kwaga agasukuluma edda agali mu kusukuluma n'agali sukuluma edda emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu erigwawo niyo gyonna egifuga n'egibafugirayo eri yonna gyempunza omusayi gwa yesu gyonna ngisikambulayo omusayi gwa yesu ogwo ogujjula amaanyi agasukulume ku busukulume bwali busukulume era omusayi gwa yesu ogwo gusikambuleyo emyoyo gyonna egifugirayo egitambulirayo egikolerayo essaawa eno gisikambulweyo gituuzibwe mu ngalo z'ab'ennyumba eno essaawa eno kati gye basikambule gisikambulweyo gituuzibwe mu ngalo z'ab'ennyumba eno mu bigere by'ab'ennyumba eno mu mutwe gw'ab'ennyumba eno
eno okakasa bijje basikambulira ensimbi okuva mu nsonda enye z'ensi zibatuulemu bazirabeko n'amaaso gaabwe bazikwatako n'engalo zaabwe bazikozesa ebyamakulu n'okuzimba omulimu gwa katonda wambuyaga sebasaka wewumulire mwoyo gwonna obutakikola gubenga gweswikinze butereevu gubenga gweswikinze butereevu otomatikale mu musaayi gwa yesu ogwa asidi gusirire gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiri gwawo era omwoyo gwonna ogukituukiriza ogukinyweza ogukiwangaaza ogukakasa essaawa eno nti gutuula mu ngalo z'ab'ennyumba eno mu birooto by'ab'ennyumba eno mu ngalo z'ab'ennyumba eno mu mutwe gw'ab'ennyumba eno mu bongo b'ab'ennyumba eno mu bigere by'ab'ennyumba eno n'obukakafu n'omulimu gumu gukakasa nti bibaleetera ensimbi ze batafunangako era nabo bonna bwe bazisaba bazifune era baleme kuddamu kubaako kira kyonna kye balowooza wabula bakakase nti bazisindikira ab'ennyumba eno omwoyo ogukikola gwenga gwesukinze butereevu okuva kati ogukikola okuva kati paka ensima eggulu ebiri gwawo gwenga gwesukinze butereevu mu musaayi gwa yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo nga gwambaza engule ey'obusukkulumu gusukuma ku myojo n'emirala emirembe n'emirembe paka ensima eggulu ebiri gwawo nga gusinziira ku linnya katonda wambuyaga sebasani weewumulye ku lusozi weewumulye ku luguudo lw'e masaka okufuga amawanga gonna mu balamu n'abafu embuyaga zonna zonga musaayi gwa yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ezo eziri mu kitangaala ne mu kizikiza zonga musaayi gwa yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amaanyi ago gaddula obuyinza obweyongera buli microsecond eyitawo buli ddoboozi nga bweyabisibwa n'amulowoozi gonna amala mu likodingi n'agatali ibeere nga omusaayi gwa yesu ogwo gujjula mu mbuyaga zonna ezimanyiddwa nezitamanyiddwa omusaayi gwa yesu ogwo gusikamula emyoyo egyo gyonna gusikamula emyoyo egyo gyonna gisikambule gituuzibwe mu ngalo ez'ab'ennyumba eno gisikambule gituuzibwe mu mutwe gw'ab'ennyumba eno gituuzibwe mu musaayi gw'ab'ennyumba eno gituuzibwe mu bigere by'ab'ennyumba eno okakasa nti tegibaako emyoyo egyo gyonna embuyaga yonna ereme kubaako kira kyonna kyekola wabula ekole ekintu kimu ekakase tibuli yenna ab'ennyumba eno bwe baali basaba ku sente bwe bazisaba kati nogwe balizisaba azibawa mu maanyi okusipiidi mu ngeri etali ya bulijjo n'abo bonna nakyonna kyebanateekangako omukisa engalo kirabenga omukisa emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiri gwawo omwoyo ogugezako okukola ekirala ekitali kino gubenga gwesisinza butereevu musaayi gwesi ogujira amaanyi ga asidi gusirire gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiri gwawo omwoyo ogukakasa nti ogutuula mu bannyumba eno mu mwoyo mu ngalo mu bigere mu mutwe okukakasa nti gubasikambulira ensimbi okuva mu nsonda enye z'ensi era nebizikakasa nti gubaleetera ensimbi gubayigira ensimbi gubawa amakubo g'ensimbi era gukakasa amakubo g'ensimbi ago gabeera gamagufu era gulwanyisa emyoyo gyonna egisibe ensimbi obutajja omwoyo ogukikola ogutanguyiriza oguseeka mu nkola gubenga gweswikinze butereevu mu musaayi gwa yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agagwambaza engule ey'obusukumu gusukume ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiri gwawo nga gufuga amawanga gonna mu balamu n'abafu nga gusinziira ku katonda wambuyaga sebasani weewumulye ku lusozi weewumulire ku luguudo lw'e masaka ayi katonda wambuyaga sebasani weewumulire kusaba osaasire otuukirize esaala eno amabwidi gonna gavunamire gwe emirembe n'emirembe era tukusuubiza nti ensimbi ezigenda okuyingira mu nnyumba eno ezisooka zonna mu ngeri y'ekyamagero zigenda kukola mulimu gwo era tewalina ekikumi tetugenda kutoolako oba zigenda kukola mulimu gwo zigenda kuzimba kifo kyo zigenda kusukkuluma ekifo kyo era zonna zigenda kuteekebwa ku mulimu gwo olwo ezinaddako ziryoke zibikole ebyaffe ng'abantu okusobola okuweesa ekitiibwa obwakabaka bwo bonna boogere ti mukyango yatandika kusinza katonda wambuyaga sebasani weewumulire yagagawala yasukkuluma ewamaanyi talogeka ate era akulaakulane agaziwa ate era mulamu era talifa era awangadde paka ku myaka 12 kiweebwa ekitiibwa emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiri gwawo kiwonga musaayi gwesi ogujjudde amaanyi agakyanguyiriza kiwonga musaayi gwesi ogujjudde amaanyi agakinywereza kiwonga musaayi gwesi ogujjudde amaanyi agakinywereza ddala era kabaka wabakabaka ekitiibwa n'ettendo bikuddire katonda wambuyaga sebasani weewumulire watalemeerwa eddoboozi lino lyonga musaayi gwesi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza n'obwakatonda obusukkulumu ku busukkulumu obwalabisibwa ng'ensi eneetandika era obusukkulumu obwo bukake buli mwoyo gwonna ogw'omunyanja ogw'omumagombe ogw'omubitonde ogw'omubikole ogw'omukisikisa ogw'omusitangaala
ogw'omubanga ogwa wansi ogwa waggulu ogwa wantu wonna mu nsi zonna guleme kuddamu emirimu gyonna egyo gireme kuddamu kuba kusayi sonna kyekikola wabula gituule mu ngalo gy'abennyuma eno gituule mu bigere by'abennyuma eno gituule mu mutwe gw'abennyuma eno n'okukola omulimu gumu gwokka gusikambulwe ensimbi esente okuba mu nsonga ennyezi ensi zijjule mu ngalo z'abennyuma eno mu ngalo z'abennyumba eno zijjule ensimbi mu nsawo z'abennyumba eno zijjule mu materekero g'abennyumba eno ng'ensimbi ziyikenga nkuba okuba n'essaawa eno paka ensimbi eggulu webiriggwawo nga buli mwoyo ogukikola kubenga gwesuukiriza butereevu musayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo nga gwambaza engule ey'obusukumu gusukume ku myoyo gye n'emirala emirembe n'emirembe paka ensimbi eggulu webiriggwawo omwoyo ogugaana oguwakanya ogutakifaako ogutakituukiriza kubenga gwesuukiriza butereevu automatically essaawa eno mu musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agagwambaza ennyanja y'omusayi gwa Yesu gusinire gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwago emirembe n'emirembe paka ensimbi eggulu webiriggwawo enamba y'essimu yazira 761 938 n'ensiro 761 938 ne Airtel Merchant Code eyamukaaga M874 eziri mu mannya g'ennakaleme ediri zonna nzongera musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo buli musajja buli mukazi yenna anaasindikangako ensimbi buli ku makya ng'alina kyayagala buli ku makya nga yakazuuka tanayogera na muntu yenna bw'anaasindikangako ensimbi buli kyonna kyalisabanga kyalyagala kyaliyayalira akifunirengawo ku lunaku olwo lwennyini era anaabanga bw'anaasindikangako ensimbi okuva ku mitwalo 5 kwamuka waggulu olunaku olwo lwennyini lwanakikolanga anaabanga asumuludde omusayi gwa Yesu ogujjudde obuyinza gusikambuleyo emyoyo gyonna egy'omunyanja egy'omumagombe egy'omubikole egy'omuzigiza egy'omusangala egy'omu masabo gonna n'ebyoto byonna gituulenga ku mutwe gwe gikole omulimu gumu gwokka gwakukakasa nti ekyo kyanaabanga asabidde ku sente ezo anaabairanga akifunirengawo okwolwo olwennyini nga terunaziba ng'omwoyo ogutakikola kuba gwesuukinze butereevu omusayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi aga asidi gusiire gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwago emirembe n'emirembe paka ensimbi eggulu webiriggwawo omwoyo ogukituukiriza ogukinyweza ogukyanguyiriza gunaabanga gwesuukinze butereevu omusayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi bagwambaza engule ey'obusukumu gusukume ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe paka ensimbi eggulu webiriggwawo bagusinziira kulinga katonda wambi yagasibasani wewumule okufuula amawanga gonna mu balamu n'abafu emirembe n'emirembe paka ensimbi eggulu webiriggwawo buli viviri vunnamire katonda wambi yagasibasani wewumule kyonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agakyongera obuyinza emirundi 1 billion buli microsecond eyitawo paka ensimbi eggulu webiriggwawo amalungu ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amaloboozi ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo akasirise nkawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ekisikisa nkyonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ekitangala nkyonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo buli kawowo konna kawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo langi zonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo obuwanvu mbwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo obumpi bwonna mbwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo omuddo gwonna ngwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emiti gyonna gyonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebisolo n'ebinyonyi byonna mbwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo omusayi gwonna ngwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo omuliro ngwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebyoto byonna byonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo era embuga zonna zonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amasinzizo gonna ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo olulimi lwonna ndonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebigambo byonna ndonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo netiwakisi zonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emyoyo gyonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ettaka ndionga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emunyenyi zonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emunyenyi zonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amazzi ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ensozi zonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebikko ndionga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo emisato ndionga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amakomera gonna ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo era amapoliisi gonna ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo abajasi bonna mbawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ensigo zonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amalaalo gonna ngawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo era buli mulya mmere yenna muwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo buli mufu yenna muwonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo mubaali abacwezi abalangi emunyenye zonna nzonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ebyokulya n'okunywa byonna ndonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amafumu gonna ngawonga musayi gwa Yesu
ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, engabo zonna nsonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, ebyokulwanyisa byonna byonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, enjazi zonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, enzizi zonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, ennyanja zonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, era emigga gyonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, entambula zonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, empuliziganya zonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, ebyokulwanyisa byonna, ennyimba zonna, endikodinga n'enjogere zonna zonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, ebivuga byonna byonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, ebitamiiza byonna byonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, abafuna abalamu bonna byonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, okussa, okutambula n'okwogera byonna byonga musaayi gw'Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo. Omusaayi gwa Yesu ogwo gujjudde obuyinza obusiba emyoyo gyonna egitambulirayo, egikolerayo, egitambulirayo, egifugirayo, gye bafugirayo, egisulayo, egibeerayo, byonna gisikambulwe essaawa eno, gisikambulwe essaawa eno, giyitire ku ddoboozi lino mu maanyi agatali ga bulijjo, gituuzibwe mu ngalo, mu kifuba, mu mutwe, mu bigere, eri abo ab'ennyumba eno essaawa eno kati wonna we bali, abeebase, abatunula, aboogera, abalya, abanywa, abasibye, aboogera era n'abasiise, era essaawa eno gituuzibwe gireme kuddamu kuba ku kirala kyonna kyekikola. Omusaayi gwa Yesu ogujjudde obuyinza gusikambulweyo, gisikambule emyoyo egyo gyonna, gireme kuddamu kuba ku kirala kyonna kyekikola, gyekikola wabula gikole omulimu gumu, kunoonyeza ab'ennyumba eno nsimbi, era gisikambule ensimbi okuva mu nsonda ennyeza ensi mu maanyi agatali ga bulijjo, gireete ensimbi mu ngalo z'ab'ennyumba eno, mu ngalo z'ab'ennyumba eno ne mu nnyumba eno kati mu maanyi agatali ga bulijjo, ng'omwoyo ogutakituukiriza kubenga gweswikinze butereevu, omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, aga asidi gusirire gusaanirewo ddala emirembe n'emirembe, n'obwakabaka bwagwo n'abagusinza n'abagukkirizamu emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo. Esaala eno ndyonga omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo ag'obutonzi nga buli mwoyo gwonna oguginafuya, ogugigezaako ginuuna, ogugezaako ogiremesa, ogugigezaako okugimalamu amaanyi kubenga gweswikinze butereevu, omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi aga asidi gusirire gusaanirewo ddala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo. Esaala eno ndyonga omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza obusiriisa buli bwakabaka bwonna obulinza ogiremesa nga tebunnagituukiriza giremesa, nga tebunnatuukiriza ginafuya, nga tebunnatuukiriza gisaanyawo, nga tebunnatuukiriza kugiziyisa lubenga automatically bweswikinze butereevu. Omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi aga asidi bufuuke mu nnyanja y'omusaayi gwa Yesu ogwa asidi gusaanirewo ddala obutaddamu kulabikirako ddala n'emyoyo gyabwo emirembe n'emirembe bisaanyewo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo. Esaala eno ndyonga omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi ag'obutunzi agajjudde obuyinza obusukume ku busukumu bwonna, ng'omwoyo gwonna ogugituukiriza, oguginyweza, ogukakasa nti yeeyongera obuyinza, nti erunamumawa, nti ebuukulira mu myoyo gyonna, ebuukulira mu byoto byonna. Era esaala eno ndyonga omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo, buli akuma ekyoto, buli yenna akuma ekyoto, buli yenna ayimba, buli yenna ayogera, buli yenna assa, buli kiramu ekisa, buli kyonna ekyebaka, buli kyonna ekitambula, buli kyonna ekifa, buli kyonna ekizaalibwa kibeere nga kyongedde esaala eno amaanyi, kibe nga kikoze automatically kiyiye omusaayi gwa Yesu ku saala eno okugyongera amaanyi emirundi 1 billion trillion times 1 billion trillion buli microsecond eyitawo, ng'era kyoyo esaala eno gyonga omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo efuuke muliro eri amawanga gonna, obukiikaddyo ne bukiikakkono, amaserengeta n'amambuka, mu migga ne mu miseetwe, era ne mu masaŋŋanzira gonna emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo. Era esaala eno gyonga omusaayi gwa Yesu ogujjuza amaanyi agatali ga bulijjo agagisaza buli mugga gwonna, buli nnyanja yonna, buli kibira kyonna, era buli muti.
esaala eno njonga musagweso ogujjuddamu egatali ga bulijjo buli mpeke ya ttaka yonna ebeere ng'eyogera eddoboozi limu lino. Era esaala eno njonga musagweso ogujjuddamu egatali ga bulijjo buli muti gumu, buli kibala kimu, buli kirime kimu kibeere nga kyogera eddoboozi limu lino. Yali watuka okukirabatu mu nsi zonna ez'abalamu n'abafu. Emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo ng'ab'ennyumba eno basukulumu mu kubala ebibala ebya sente nnyingi ennyo ezitaliko n'amaanyi amasukulumu agasukulume ku basukulumu, obusukulume ku basukulumu bonna abaliwo, abaaliwo n'abalibeerawo. Emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo bafuge okuyita mu linnya Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire. Kyawandiikibwa nti gwe Katonda akola okusukuluma ku ssaba kwaffe. Nkwebaza Mukama kubanga okola okusukuluma ku ssaala eno, era nkwebaza kubanga buli microsecond eyitawo ennyumba eno gijjuza ensimbi mu maanyi agatali ga bulijjo n'amaanyi amasukuma agasukume ku basukumedda emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Mu linnya lya Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire oyo atalemererwa asukume ku basukulumu bonna abamanyiddwa n'abatamanyiddwa. Mwensabidde ne ŋŋamba nti amiina era ne neebaza kubanga kituukiridde kubanga oyo talemwa era talemererwa. Buli yenna owumbiri n'ow'omwoyo eyakyawa ab'ennyumba eno munga musagweso ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza agamukyusa atandika okubaagala okusinga bukyali kibadde. Ab'ennyumba eno nga musagweso ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo buli yenna eyakyawa ow'ennyumba eno yenna abetandika essaawa eno tomatikali kutandika okumwagala okusinga bukyali kibadde ow'omubiri n'ow'omwoyo. Era kibeere bwe kityo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo waleme kubaawo afa ow'ennyumba eno katannaweza myaka 12 ate era waleme kubaawo afa ow'ennyumba eno nga si musukulumu mu kubala ebibala eby'ensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma n'amaanyi amasukulumu agasukume ku basukumedda emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo mu kusinza n'okuweereza Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire n'ab'ennyumba ye ne sente ze n'obulamu bwe emirembe n'emirembe. Buli lukya amawulire agatambuze ku muntu addako Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire talemererwa. Era buli lukya bwewuliwe ab'ennyumba eno babeeko omuntu omulala gwe bagatta mu kukkiriza Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire n'okumuwanga obubaka era n'okumugattako kwabo abamusaba. Bwe kityo ab'ennyumba eno beeyongere obuwangazi obukuumi kubanga bwe tukola ebibyo nawe okola ebyaffe. Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire gwatalemererwa. Ayi Katonda wa mbuyaga Sebastian weewummulire gwasukulume ku basukulumu bonna mu kubazisa ebibala eby'ensimbi ennyingi nnyo ezitalikoma n'amaanyi amasukulumu agasukume ku basukulumedda. Nkwebaza kubanga okikoze era nsaba Kitange buli yenna afuna ku ssaala eno n'agiweerezaako banne basatu ku lunaku lwagifuniddeko abeere ng'asumulukuse abeere ng'asumuludde Yesu ekinze butereevu musaayi gw'ekisa ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza agamusumulula ku njegere zonna ze baamusibaga ate era n'okumalawo amabanja gonna g'alina ate era n'emikisa yegisumulukuke ate era buli kyakwatako kiraba omukisa ate era buli w'anaasindikanga buli kyanaafunanga n'akiwaako ekimu eky'ekkumi ku 07-61-8 ku 07-61-9-3 ne 07-61-9-3-85-02 oba Airtel Merchant Code eya 6-1-8-7 nyamukage leta zonna nga zireeta amannya ganda kalembe ebibi bw'anaakikolanga anaasukulumanga mu basukulumu bonna n'omukisa gw'ekika kyewaabwe n'ebukojja gunaamutuulangako emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo afuuke ekyokuddamu eri ab'ekika n'ebukojja. Olunaku lwalifuna ensimbi kalubeere 10 n'ataluweera kimu kya 10 lwali baatandika okulaba ennaku etalikoma emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Maziga gabe ebukojja ebutaata ne mukika emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Ejjembe lya muno kyogola mwe muli wakye lyetaaga abange muli wakye linoonya
ejjembe lya buno kyokola. Boosi ino ndiwunga omusegweso ogujjudde amanya agatali ga bulijjo bwe lisibika mu kifo kino lisigale nga lyetondeka. Omusegweso ogwo gulitondeke mu nnyanja, mu magombe, mu bitonde, mu bikole, mu mbuga zonna, mu mpompogoma zonna, mu mpuku zonna, mu nsozi omwenda ezifuga ensi, ne ku myoyo omusanvu, ne buli mu kirooto kyamulya mmere yenna, mu bitonde n'ebikole ne mu byoto byonna, era libuukule nga lijjudde obuyinza obweyongerayongera buli microsecond eyitawo, emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, nga buli ddiibi livunamira Katonda wambuyaga Sebasani weewummulire. Omwoyo ogezako kiremesa, ogutakifaako kituukiriza, ogutakiteeka mu nkola, ogukinafuya, ogwagala okinafuya nga tegunnaba kituukiriza, kubenga gweswikinze butereevu omusaayi gw'eyisa ogujjudde amaanyi aga asidi, obwakabaka bwagwo bufuukemu ennyanja y'omusaayi gw'eyisa ogwa asidi, gyonna gisiriirire woddala gisallewo ddala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo n'ebyagyo byonna. Omwoyo ogukiteeka mu nkola, omwoyo ogutondeka eddoboozi lino mu buli kitonde, mu buli kikole, mu buli mpaana, buli kyoto, buli mbuga, buli jembe, buli mandwa, buli lusozi, buli kiko, buli wansi, buli waggulu, nga wano ne bwe lisirika lisigala libuukulira eyo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Omwoyo ogukikola kubenga gweswikinze butereevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era omwoyo ogukituukiriza eddoboozi lino ne gukakasa nti buli mulya mmere yenna akakirwa mu busungu obutali bwa bulijjo, obusukkulumya obweyongerayongera, akakibwa okusindikira papa muwanguzi embya Sebasani talemwa papa muwanguzi beyaga Sebasani wewummulire n'ab'ennyumba ye ab'omubiri n'ab'omwoyo, okubanga abaana ababombi n'ab'omwoyo bonna bafuna ensimbi mu ngeri etali ya bulijjo, nga buli yenna azirina alina okuzimbwa akakirwe mu busungu obutali bwa bulijjo okuzisindika kati omwoyo ogukituukiriza ogukibeezaawo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo, kubenga gweswikinze butereevu omusaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, nga gwambaza eggulu ey'obusukkulumu, gusukkulume ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe, era gufuge emyoyo gyonna emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, nga buli vivi livunamira Katonda wambuyaga Sebasani weewummulire, ate era nga lisinza Katonda wambuyaga Sebasani weewummulire, ate era nga Katonda wambuyaga Sebasani weewummulire yasobola yekka, era yayinza, era yakola, yabazisa ebibala ebyensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma, n'amaanyi amasukuma agasukume kubasukumedda, emirembe n'emirembe n'amagezi amasukuma ag'okumanya n'okutegeera, emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo mu malamu n'abafu. Mwana wattu ono asoose nga gwe mulundi ogusoose, omulundi gwe ogusoose okuwulira essaala eno muwonga musegweso ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agasukkulumye ku busukkumu obwali busukkulumye emirembe n'emirembe nga Katonda wambuyaga Sebasani weewummulire bali omusukkulumu n'omwana wattu ono asukkulume afune essaawa eno ekyamagero kya ssente ekyamangumangu mu ngeri etali ya bulijjo, atooleka ensimbi Mukama omuwe ekisa n'obusobozi, atoolekawo asobole okugulayo obusawo bwa seminti butaano ngeri gye tuli mu kuweereza n'okuzimba yeekaalu yo, naye abeere ekitundu kwabo boogenda okusukkulumya ku busukkulumu obwali busukkulumye emirembe n'emirembe, asukkulume mu maanyi era ne mu nsimbi emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Bw'akwata ku ssente yonna n'atazimba nnyumba yonna busawo bwa seminti obwo n'okwambuka waggulu, abeere nga yeeswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agasikambula emyoyo gyonna egy'abafa, egy'omunyanja, egy'omumagombe, egy'omubikole, egy'omukizikiza, egy'omukitangaala, egy'omu nsozi omwenda egifuga ensi eno, era n'emyoyo omusanvu gyonna gijje mu bukambwe gisaanyeewo buli kyonna kyalina emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo, ate era na buli kyakwatako alabe kisiraani, na buli kyonna kyagezaako okukola kigaane, era n'ebyo byonna byagezaako okuba nga apulaninga bibeere nga bigozongotana paka bw'alimala okukwata obukadde 12 ng'enkwasa eneezimba omulimu gwo Mukama gwe tuli mu kutambuza, era bw'alizisindika ku Airtel Merchant Code emuweereddwa bw'atyo aliraba omukisa mu linnya lyo yasinga amaanyi, era yenna akola pulaani yonna kukyankalanya
enteekateeka eno abeere nga tannakikola, abeere nga yeeswikinze butere mu musaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, agasaanyawo buli kyonna kyalina ye n'ab'ennyumba ye. Baffe basaanirewo ddala n'ab'ekika kye n'ab'ebukojja n'emikwano gye, baffe nga sadaaka ennamu esobozesa okusukkulumya mu buyaga Sebasani weewummulire mu kubala ebibala eby'ensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma n'amaanyi amasukkuluma agasukkume kuba asukkuluma edda emirembe n'emirembe mu kuwonya amawanga gonna mu balamu n'abafu. Erinnya lya Katonda wa mbuyaga Sebasani weewummulire libeere kontikko. Buli yenna afuna gwaweerezaako esaala eno abeere nga otomatikale ku mulundi gw'ogusooka nga yakagifuna, bw'afuna gwagiweerezaako ngiwonze mu musaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, agiweerezaako omuntu yenna abeere nga asumuludde omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, nga mwambaze engule ey'obusukkulumu era awambe atwale obugaga bw'ekika kye n'ebukojja asukkulume ku bonna afuuke eky'okuddamu gye bali. Emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebirigwawo kiwunga omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agakinyweza, agakyanguyiza, agakinyweza ate era agakisimba mu mawanga gonna mu baddugavu n'abeeru. Buli awulira eddoboozi lino n'essaala eno n'agiteeka mu nkola n'agibeerako era n'aginywererako, oyo abeere nga yeeswikinze butere mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, agamuleetera ekitangaala eky'olubeerera ye, ab'ekika kye, ab'ebukojja wamu n'abo abamwetoolodde emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Era buli yenna awulira mu ssaala eno n'atagigobeera n'atagiteeka mu nkola abeere nga otomatikale yeeswikinze butereevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, agasikambula emyoyo gyonna egy'abaafa gituule mu ye, ate era n'okubanga yeetondekako ekizikiza ekitalivaawo mu kika kye, mu bukojja, mu bazaala n'abamuzaala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo gabeere maziga. Kibeera bwe kityo ng'akabonero akakakasa buli awulira ku ssaala eno nti Katonda wa mbuyaga Sebasani weewummulire ku lusozi, weewummulire ku luguudo lw'e Masaka, yafuga amawanga gonna essaawa eno mu bafuna abalamu emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Kibe nti ekyawandiikibwa ekiri mu Yeremiya essula 29 olunyiriro 18 n'olw19 kibe nga kituukiridde. Amawanga gonna ensi yonna etegeere ti Katonda wa mbuyaga Sebasani weewummulire ye Katonda mulamu era ye musukkuluma asukkulumi mu kubazisa ebibala eby'ensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma n'amaanyi amasukkuluma agasukkume ku basukkuma baali basukkumi emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo, nga buli mwoyo ogukiwakanya ogutakiteeka mu nkola takinyweza guba gusirira busiriizi n'obwakabaka bwago emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo. Mwoyo ogukiteeka mu nkola ogukinyweza n'okukyanguyiriza n'ogukibunya eri amawanga gonna gube nga gweswikinga buterevu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi nga gwambaza engulu ey'obusukkulumu gufuga amawanga gonna nga gusinziira wamu ku mwoyo n'omubiri ne Katonda wa mbuyaga Sebasani weewummulire emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo.